الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم basamba naffe abatulaba bayozayiza okutuuka mu mwezi guno mukulu gwa Ramadan bannange tumanyi nti Ramadan eno tetugisiibanga nako nga bwefaanana naye nga mu byonna njagala mumanye mubeeremu n'essuubi nti ewali ate obuzibu Allah asobola okuteekawo obuki obwangu ate ye Allah ye waali mu buli kimu. Nyongera okusaasira abalwadde obulwadde bwa COVID-19 n'abalwadde ab'endala, nyongera okusaasira ababa Allah bajjuludde, nyongera okubagunya nti tulina essuubi nti ekirungi Allah era bujja kukya nga nakyo akireese, nga bino ebitusoomooza byonna biweddewo, bwongere bwongezi mutegeera namusaba ye Allah waali. Olwaleero nate tulina Sheeka waffe omulungi Sheikh Dumba Yusuf nga Sheeka waffe wa Kampala Central mu side y'abatabligh. Sheikh Dumba ono agenda leero tulambulira, luli yayogera ku bazadde, kati agenda kwogera ku nsonga y'omuliraanwa ne ku nsonga endala. Allah zaana abamusobozesezza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gange nze Sheikh Dumba Yusuf, Imam Kulokutawa, chairman wa Imam Kampala Central, si wabatabuligi ngaje tibwayogedde naye bayimaamu bonna aba Kampala Central oba w'ekibuli oba bonna kwatulina ekibiina ekitutwala ekiyitibwa Kampala District Council for Imams Forum. Nolwekyo nze vice chairman ate ku bya district naye ng'ekibiina ky'abayimaamu bonna aba Kampala nga temuli sekiti n'emu wabula ffenna awamu nga bayimaamu, tetuliimu kino era kibulicho kubanga nze kenyini nze deputy wa obutabuligi ate mukama wange chairman gw'emmyuka w'ekibuli n'abalala tubeera nabo bonna. Nolwekyo ekyagadde nterezeemu kakati nebaza ow'ekitiibwa Allah atuwangazza okututuusa mu kaseera kano ke tulimu ak'omwezi ogwa Ramadan. Sigenda kusomesa ku Ramadan nga bwe kyandibadde, naye ebyobusiraamu bingi nnyo ate ng'okkakana nga ne Ramadan ogenda okwesanga nga nayo kumpi eyingiramu. Tetugenda okwejjukanyako olwaleero kyenjagadde kikwatagana na muliraanwa. Ekigambo muliraanwa kigambo kinene kya bbeeyi ne mu maaso ga Allah tabaraka wa taala akimanyi era yekitulagira tukole tuyise tutya muliraanwa, ffe batuyise batya baliraanwa baffe. Olaba bulungi kubanga kigambo kya bbeeyi kinene nnyo. Olwokubanga kigambo kya bbeeyi owekitiibwa Allah tabaraka wa taala akyogerako mu kitabo kitukuvu Qur'ani, aya gyengenda okukozesa ejja kubeera emu yokka esinganibwa mu suratu Nisaa'i aya ya 36. Allah agamba abillahi minash shaitani rajim wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari jambi wal jari al junbi was-sahibi bil jambi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Owekitiibwa Allah tabaraka wa taala atugamba mu aya eyo erimu ensonga nnyingi naye tugenda kujjamu ya muliraanwa yokka. Ensonga zinga 6 Allah ziyayogera mu aya eno, naye muliraanwa gwe ŋŋenda okukoonako olw'obufunda bw'ekiseera ebyo tulibyogera mu budde obulala. Ayitibwa muliraanwa y'ani? Muliraanwa jinnya. Omuwandiisi w'ekitabo yagamba nti isimu jamiu, linnya eribuna yenna abaakuliraanye. Ekyokulabirako ffe wano Uganda tuli baliraanwa ba Rwanda, tuli baliraanwa ba Kenya, baliraanwa ba Congo, Tanzania, Burundi n'amalala Sudaani. Oye muliraanwa
olwo nno muliraanwa mu byamawanga ago amanene. Ate tuyinza okuba nga muliraanwa mu bibanja. Kibanja kyondoozi okiraba ewammwe olagawo. Mulina muliraanwa ow'ekyengu, mulina muliraanwa ow'eno ku ddyo, mulina muliraanwa ow'oku kkono, mulina muliraanwa ow'eno ekyemmanga. Abo baliraanwa bali bana. Abamanyi abamu baatuuka n'okugamba nti muliraanwa ku buli sajja ezo ennya zenkugambye obala ennyumba 40, ku kkono bala 40, ku ddyo bala 40, mu maaso balayo 40, naye mabega balayo 40, zenyumba 16. Ewo gwonna muliraanwa ogw'okuvunaanyizibwako gwe gwali wano. Nga bwe tubaze ng'ovunaanyizibwa ku bali nabo bavunaanwa ku ggwe. Muliraanwa kyayogerwako, si muliraanwa seeka, si muliraanwa hajjati, si muliraanwa yenna, musiraamu si musiraamu, ye muliraanwa ayogerwako wano. Wabulungi nolwekyo ovunaanyizibwa ku muliraanwawo. Owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuuka n'okugamba nti bannange okumanya muliraanwa Allah yamunkuutira kumpi nga buli Jibuliiru lwaleeta obubaka tagenda nga takonye ku muliraanwa. Nentuuka n'okulowooza Nabbi agamba, nentuuka n'okulowooza nti oba muliraanwa alina omugabo mu maali yange nti bwe nfa atwala alina omuwendo gw'atwala nti oba kimu kyabwezi ki olw'obunyiikivu bw'okukuja ki bw'okumukuutira omuliraanwa. Nange mbakuutira omuliraanwa nga nange ngwekuutira. Abandabaze balwana bange ab'Emakindye bamumanyi n'Ensangi naye muliraanwa kubanga omanyi twogera ebintu wano hajjati naye ng'ate gw'oli kirala. Ebyo byo bityo bibiri. Mukole nga bwe ŋŋambye, temukola nga bwe njira ki? Nze si bwendi. Abanjulira bijulira ab'Ensangi Katereke ye wange, ne Makindye nabo ye wange, baliraanwa bange mubabuuzi. Ate abasinga si basiraamu n'abanninaanyi. Waliwo Ensangi nasanga alunda n'embizzi, naye lumu bwakutula obubizi ne bujjako ewange. Haji bungobereko kati nga nze ntandise obugoba, era singa bankwata kifaananyi mu kiseera ekyo nga mbugoba bandike seeka abadde ki? Naye nga ndi ku muliraano gwenjira ki gwempumbawumba okubeera nga ngutereeza. Muliraanwa akusaana kuyisa bulungi kubanga Allah atugambye tukwate bulungi baliraanwa. Muliraanwa oyina ono akuliraanyaawo, oyina ono muganda gwayita kamulingiza. Muliraanwa kamulingiza yono webusukka kkubo kubanga bwegula bwoti amaaso gakuba kwoli muliraanwa naye nga waliwo nekkubo eribasalaamu awo, oyo naye muliraanwa. Kati omuliraano ne kubanga gulimu emiteeko 3 oba 4, oyinza okubanga muliraanwawo musiraamu munno, oyo oyina ebivunaanwa 2 gyali, obwa muliraanwa n'obuvunaanyizibwa obwakuba musiraamu munno. Oteekwa okumuwabula, oteekwa okumuyamba mu byonna byalunako obusobozi. Oyo omu. Oyinza okuba nga muliraanwawo si musiraamu, nga nze begambye nti muliraanwa abulunda. Natuuka okuzimba ekikomera ewange si lwakuba nti nkyagala nnyo, era nze ko olwentegeera nti abazimba ebikomera abamu tebaba bagagga kuba nange siri mugagga, naye nakizimba lwabwetaavu nalaba ng'obubizi ntandise kubugoba nga mbuzaayo. Wallahi obujje wange era okiraba ate nazimba nga bajja ku makya neziwunya gundi, nazimba nga kiwanvu ekisukka n'amateeka, empewo bwereeta etwala eri. Oye muliraanwa egyo emiteeko ebika 2. Omuteeko ogwokusatu kati ono natali musiraamu ovunaanibwa kuba muliraanwa we kyokka muliraano. Guli omuteeko ogwogwe nasookeddeko ogwokuba muliraanwa nga musiraamu ovunaanibwa emiteeko emeka? Ogw'obwa muliraanwa n'ogw'obusiraamu. Kaakati ono muliraanwawo nga wa luganda lwo, imma taatawo, kojjaawo, jjajjaawo, muliraanwa.
aba obuvunaanyizibwa okuba nti omufaako nga kojjaawo oba muganda wo, teeka okuba nga omulabirira. Ekyokubiri, muliraanwawo. Ekyokusatu, ayinza okuba nga musiraamu n'omuteeko gw'obusiraamu ne gujja. Bw'abanga kojjaawo kitaawo nga si musiraamu, emiteeko giri ebiri gya muliraanwa na buli obuzadde bw'omulirako. Naye bw'abanga musiraamu, obuvunaanyizibwa ku ye emiteeko esatu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atugamba nti haqqul muslimi ala muslimi sittun. Enjogera emu egamba 6, enjogera endala egamba 5. Nti ebivunaanwa ku musiraamu eri musiraamu munne biri 6. Mu njogera endala mu riwaya eyokubiri nti biri 5. So nga tebikuvunaanwa ate ku muntu mulala. Akutolera salaamu gyanukuli, bwayasimula musabire mugambe, bw'aba akuyise ku mikolo oba ku nsonga yonna mwanukuli, akusabye buyambi bumuwe, alwadde mulambule, afudde munaazi musaalire, muzinge omuziike. Obona obuvunanyizibwa bwani bwa muliraano. Kati nno omuliraano kigaziwa kitya? Nze kati bwe mba nga ntambula emmotoka mwe ntambulidde nga nzija, nyina abadde anvuga oyo muliraanwa wange, nyina abambadde emabega baliraanwa. Oyinza okuba nga otudde mu makkati be batakisi, eno waliyo baliraanwa nga benna bamenye ku ddyo ne kulira n'emabega nema. Naye abo mutambula nga mugenda e Masaka, kale mugenda e Jjinja, mutuuse wali obookya enkoko ennamawojjolo, gwe otudde mu makkati omuyisaako enkwawa, ogamba bakuweereza oluti lw'enkoko, oluti lw'ennyama, bakuweereze gonja, naye nga tomugambyeko nti excuse me oba nsonyiwa ndye kino. N'omuyisaako abamu Allah yabatonda nga bawunya. Butonde bw'abantu oluusi nga si bukyafu, awunya akasu kazuukirako nkakooneko mbawa eddagala, kubanga abamu eddagala tebaagala kulifuna, batunda nattunde. Naye omuntu yenna alina olusu olwo olw'obutonde, naddala abavuka bagamba nze mu muzikiti wange nzijanjaba bingi mbasaaza ate ne basomesa. Yenna alina olusu nga Allah yakutonda ng'olina olusu. Waliwo kavubuka oyo emyaka esimanyi 10 n'emeka egyo, muwala mulenzi, tuwunya enkwawa n'ebifo bino. Omuganda ekifo bakiyita mbalakaso, lyerinnya lyakyo si kuwemula, naye awo tulina olusu olwo. Kwegayiridde funa enniimu, enniimu zino ennimi gisalemu makkati kusinge mugwa, funa ebbombo linaabisinga kyangwe ng'onaaba, funa ebireka z'eddagala ezifuuse eza yero kusu zikuuse mu ggwawo, funa esaani ekuli nezifumba emmere zikuute mu ggwawo, n'ebirala bingi byonna bigoba oluki olusu. Omuntu nawonera ddala kandawooze nti ezo bwe zinaaba sente munava ku bano bannaffe abagamba nti simanyi sooka osasulayo omutwalo ate osindika ena munsabire edduwa Allah ajja kumpa okya bulungi. N'olwekyo eryo ddagala. Kakati daba bw'oliraanye munno bw'osaba luti lwa nkoko ne balukuwa ng'enkoko egyetonya n'olumuyisaako era n'emutonnyera, muliraano omunyiizizza. Daba otandika okulya ng'osikaasikanya n'omukuba n'olukokola, muliraano omunyiizizza. Ekyennaku tomukinye namukirina nti lyako, bayinza okuba tajja kulya, naye mugambe nti muliraano tukwatire wano, jaga nti sorry thank you, naye tomukinye okugjako okumunyiiza. Ogwo muliraano gwannabaki olwogenda okutuuka okuva mu mmotoka eyo gy'olimu, we mutudde ku mukolo wonna, baliraanwa abo obanyiizizza. Okutya okunyiiza kw'engeri eyo, omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuuka n'otugamba togenda mu swala ey'ejjama ng'olidde katungulu ccumu obubisi, olidde obutungulu obubisi buwunyisa akamwa, sigala waka ejjama gikubyemu, unless nga
omaze okulya ate n'osenya okugoba oluki okuwunya kuli ogenda kwetamisa abantu ejjama. Omusomo gwe tuliko muliraanwa. Muganda nga mpuliriza abasiraamu abamu mwambala sokisi za brown oba ng'ezange naye ayagala zambalira wiiki namba oba wiiki sezi tubeera mu layini nga ab'omu maaso bwe bavuunamira eri wano awali ebigere byabwe ate ffe abaddako emabega bwetuteeka ennyindo naye engatto ekigere kiwunya kubanga sokisi azambalidde wiiki namba. Abamu mu butonde bawunya ebigere, abamu balina obulwadde bwaki bwa gundi bamuyita syphilis kabootongo bawunya ebigere oli erina eddagala gyeryo sijjadde bawujja kusasula ssente naye kati omuntu w'engeri eyo muliraano ogwe munyiizizza munaatuka okuva muswala ono awunya ebigere bw'asimbula bwati okuteekawo ennyindo imaamu aludde ku sujuudi gwe weetamwa onyigira imaamu naye nga munyigidde lwona awunya ebigere. Twetereeze abamwanda paati bazambala wiiki ennaku 3-5 ziwunya. Kiki ekiziviirako okuwunya? bw'omala okusitangi amazzi gakubeerako private parts ezo sibe kiri n'oyambala akawale tekayanikiddwa kukala okukala kwako kugenda kuba kwa muno ebbugumu lino erikuvaako lyerikakaza kati gwe engeri gy'ogenda okuwunya ojja kuwunyanga ekiriba kyente oba ekyembuzi ekitaakaze. Okyengere kigambo ekyo bannange muliraanwa gwe tuliko leka kunyiiza muliraanwawo. Amawanga gakubaganya wano Iraq ne gundi bakubagana muliraanwa. Singa baali bategedde obukulu bwa muliraanwa tebandikubaganyira kutuuka ku bino byonna olwaleero bye baliko. Naye ffe olwaleero muliraanwawo omubbi ekibanja ogenda weewaana ne mu bantu lwenyuma empangi nenyongerayo ebyo weewaanamu byabwereere. Owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti laana Allahu, ekikolimo kya Allah kiri ku muntu man gayyara manaara al-ardi, oyo akyusakyusa ensalosalo z'ettaka. Kale ekibanja olaba nti ogenda oyongerayo empangi kati wakamupa fuuti nga 6. Hadiisi endala yegamba nti Allah ku lunaku lw'enkomerero agenda kuddira ekitundutundu kino ky'omubbyeko ezo fuuti ziwanazo 2-5 ente tuli ku nsi esembayo waggulu kati kawansi ensi zonna 7 n'obunene bwekyo ky'omubbyeko bagenda kisibamu olujegere balukwambike mu bulago bakusuule nabyo mu muliro. Olisobola gaabonyiiza muliraanwa. Muliraanwa tagwana kunyiizibwa mu bintu bingi. Era obusiraamu ne butuuka n'okugamba bw'obanga wano wooli oyagala kutundawo muliraanwawo omutegeezeeko nti munnange mbakugambye muliraanwa si budala si seekagagwa wabula ayitibwa muliraanwa yooyo. Mugambe nti wana abantu wano munnange njagala kutundawo. Ne bwaba mwavu nga gwe ennyumba eyiyo yakalina naye ng'onaasula mu yakiwempe mutegeezeeko. Lwaki? Yayinza okuba tasobola naye asobola okufuna anaagira ki anaagulawo. Olwali ebintu byakulyako n'afunako kati kakamisoni kati osanga ke kanaamuleetera okuzimba ebbaati lyabadde talina. Kyakubiri ogenda kuguzaawo omuntu agenda okumubonyaabonya akujulirire kale munange mugyanange ni kati musajja yasenga wano amonyaabonya naye singa wali omugee nti ntundawo wali ojja kuleeta oba kkojjaawo oba omukwano gwe omulala yenna gwotegedde empisa atajja kubonyaabonya awo nakumuki kumuliraano. Kyakubiri ogenda kuzimba bagga nti oyinza okuba nga ne mu mateeka g'okuzimba ng'ogenda okuzimba kalina ennyumba esituse okuva kweno eyiyo muliraano amala mutegeeza. Lwaki? Kaleediyo ke kayinza okuba nga wekakwatira empewo ekaleetamu ebigambo naye kati otaddewo ennyumba gagadde empewo zigenda mutawanya tajja kuwulira leediyo
bintu bingi muliraanwa. Kati obusiraamu bwakuŋŋaanya embeera y'omuntu, obulamu bw'omuntu bwonna. Muliraanwa tagwana kunyiizibwa n'akatono n'akatono. Abaana ba muliraanwa bye bakola byebyo. Tunyumizibwa nti sahaba, olwo sahaba omu ayitibwa sahaba y'oyo ayakkiriza nabbi nga nabbi waali mulamu, n'amukkiriza n'asiramuka n'agoberera n'atuuka okufa nga muki nga musiraamu. Oyo yayizibwani naye sahaba bamalanga okusaala ng'afumutuka agenda kumajja kusuba, nabbi namubuuza nti waayi gwe tolina bizibu byoyo yanjulira Allah butumala okusala odduka misinde? Namuga ati ya rasulallah, nyina muliraanwa wange omutende gwewe amatabi gali eno wange, kati gusuula entende nezigwewa kati bala gwali awo ampuliriza, ekikomera kyo kirabye nga vakkedo wa muliraanwa ettabi lyajjawuwo oba eryo lye lyagenda ewuwe, ebivakkedo bwe bigwa obironda n'obizze wa muliraanwa oba olyabirye nogati nange nfunidde awo. Kati ye yaddukanga ku makya agenda ayola entende ezayiise ewuwe azizze wa muliraanwa ng'abaana be tebazisaze baleme kulya haramu, n'ababobo bakola. Nolwekyo tuleme kulya haramu, tuleme kuliisa bantu baffe haramu mu mbeera efaanaganako bwetyo, ate tuleme kunyiiza baliraanwa baffe. Bannange muliraanwa kigambo kinene. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuuka okugamba hadiisi mpanvu naye kanzeete mu Luganda olw'obudde bwe tulina obutono. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabuuzibwa nti omusiraamu abba, nabbi n'agamba nti ayinza okubba. Naye omusiraamu ng'abadde abbi okubba ewa muliraanwa waakiri nga yadde obusiraamu bwagana okujja ki okubba, genda obba amayumba 10 naye nga tobbye wa muliraanwa wano. Okitegeeza ekigambo ekyo olw'obukulu bwani bwa muliraanwa. Leka genda obba amayumba 10 awamu n'ekyo nga kibakusindisa okukola kya haraamu okusinga lw'onobbe wa muliraanwa. Bembeera ba mizigo olaba ku jiiko bwebigulira awo mwoleza ku lubalaza ogenda okujja oti nga ejiiko ezadde 5 tezikyalabika ezitabula kyayo, ewaya kwe mwanika engoye sokisi kwe zabulidde eza taata Sumaani, kati n'eza taata Jooni nazo juuzi zaabula oluusi nga gwozitutte muliraanwa. Waliwo kamale kino nabbi era nayogera n'abuuzibwa nti omusiraamu ayinza okwenda naga nti obwenzi buli haraamu bwagandibwa, naye omusiraamu oba omuntu yenna okwenda kumulira ku mukyala wa muliraanwa waakiri genda oyende ku bakyala 10 abali ebbali. Omusango gw'ofuna kwenda ku bakyala 10 munene, naye ate gw'ofuna ng'oyeze ku muka muliraanwa munene nnyo ewa Allah. Naye bameka abassa amaka g'abannaabwe nga bayize ku bakyala baabwe, nga bayize ku baana baabwe. Lwaki era mukamulira Omuganda kyeyavaayita olugero lugamba nti omwenzi omusiru ayenda ku muliraanwa kubanga musiru kive muliraanwa wo ye muganda we. Baganda abeebundi buti abaawa baba tebannajja, ono yakutuuka yakusookako. Lwaki omunyiiza? Kukigudde waani mu nnaku ne mu ssanyu. Yes. Nolwekyo muliraanwa nsonga nkulu ejja okulemesa abantu okuyingira ejjana ng'ate bazze n'esswala zaabwe, bazze n'ebisiibo. Kyo kisaa kya bisiibo. Omuntu asiibye naye nga muliraanwa amukyojjanya talina kaamuwa, atuuka n'okubira ne babisuula, muliraanwa ali ku njala. Goli muliraanwa wonna bati nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba omukyala we nti yinjiwaza supu mu nva, kitegeeza nti kola kale ejjuule. Lwaki? Osobole okubaako muliraanwa. Bakadde baffe Abaganda abaasooka wano kujja kuba n'ab'ennaku zino, naye abaasooka nga tayinza kulya nkoko n'agimalawo nga tawaddeko muliraanwa.
wanaabuuza ati enkoko yali ekookolima yamu sikyagiraba nga bamugamba ti yali baagirya tibaagirya nga tafunyeeko kifi nga yamulira juuza ebijanjaalo tebaba mu mateeka bwe tuba tugaba luhiya luhiya yennyama esalibwa oba embuzi mu biseera ebya idi gye tuyita enkulu muliraano ateekwa okufunako omugabo musiraamu si musiraamu afuna olaba juzi bayimbula embuzi eyo ng'eva ku ttale ejja n'omuggo kirya misinde nekubakusa epiki kamata g'omwana koloti owamuliraanwa amata gayiise embuzi yewabagundi naye ng'ogisala ng'ogirya nobalaba eddiba mu lujja kanakala taata bajjuma embuzi yaabwe baagirya nalabya eddiba lyabwe nga tafunyeeko wallahi oba okoze bubi nolwekyo muliraano buli omu ampuliriza gulumiza muliraano nawe bakulumiza muwe ekitiibwa ne bw'anaaba yetakizizza kikuwa naye gwe kimuwe kubanga teeka mu mateeka ga Allah muleme kubabba baliraano babanyiiza bakola batya nali nkyasoma ekibuli ndoza yali 68 69 katola omuvuka gwe yali asuula kumpi naffe naye nga asoma kakati abantu babadda nga abamupangisiriza nze nasulanga wa mukadde wange naye nga yalina wapangisa akazibu kakati ng'abeera akonsentratinga ku bitabo bye naye nga bamulekanyiza n'abagamba ku rediyo nga bazitumbula ate ennyumba tezalinga musiiringi ebifo ebigambo byonna bijjaki kakati naga bannange beera asoma nga nti buli muntu aliwawe nekimuluma pakale bamuwa amagezi ge bamuwa kujaki ga tit for tat nga niyo olwali olwo ng'agula bukawamulali lwamukaaga agendagendako mu kyalo edda wabeerangawo amanda ge bayokyanga mu nkoma gapambu gumu nnyo nga galwako yagula olujjo naddira bukamulali olujjo kuli yateekako omuliro naddira bukamulali n'abussa ku olujjo n'alutuuza ku sigiri ng'ekutte bulungi bataddeko evvu omuliro tegusobola kuggwako mangu ku kusaba 11 n'asimbula okuva waka ku lwokutaano n'agenda mu kyalo bali abagamba nabo gamba nti maka naffe tuli waffe naawe oliwawo kati naye yaleka ataddemu ki ebyo bwe bityo bano batandika okwasimula ennyumba tebagisulamu paka lwe yadda owange watukoze eki tyati tabbu ki tyalinakani akati buli omu ali wawe nze nnyobuka bwe nabadde njaki bwe nabadde nzita ne bamatira nti abasasudde ebyo byolinda bakole nolwekyo muliraano abapangisa mubeera ku lubalaza lumu abamu bazima ennyumba nga olubalaza lwe lumu teruliko kaawula ekidomola kyo kimanyi kitonya gwe bw'okireesa okitadde ku lubalaza kireesa amazzi gatiirise paka ewange mu nnyumba ebintu byonoonese muliraano omunyiiziza oleesa ennyama nze ewange sirina ssente akatimbako esigiri bagiteeka wana watwawula nenyoka nga yonna evumba eridda wange abaana bange bajja kutukukuluza nti nze sikola kubanga sireeta kanyama kyobola bagamba nti bw'oba olina byotwalira abaana bo nga nawaka waliwo abaana abaki abalala ba muliraano bw'omanya nti toobawe mutemwa gwabwe abaana bo bayigize mu nyumba obagabira amandaazi gaabwe oba buswitizi donati balire wano togamba mwana n'omukusituka balire wano baleme kusaaliza bali ebyobuto bajjagenda agandi omuwaako naye bw'omanya nti oleese nga nabali bajja kufuna n'abaana abamu babakuza bubi ajjati tebamanyi gaba era omwana omutuufu batukuzanga nga akuwadde ekintu ali n'akusaba bw'ogaana ng'ekya tebajja kukuwa ng'amumenyerako n'ova butongo ojja oyiga okugaba ku lujjuliro bakuyitanga kuddiza ne bakuteramu ebifi 3
mu sowaani gw'otowukiramba kale kunyula kweba yayidde kunyula tolumako bulumi naye kunyulako muweeko kuyigiriza mwana kusharinga na banne bebaliraanwa n'omunaalya nenyinimu eriyo nyinimu alya esowaani yonna nga bagibimbisa yadde omwana walabye nga bamuwadde ennyama nyingi naawe muddizeeyooko ekifi ekimu ayige eyo embeera abantu gye bawangaalamu nereka kugiya kugyembalizaamu kubanga naye bamuwadde eyi ojja kuba tomanyize kuvunjula bulungi muliraanwa kigambo kinene muliraanwa kigambo kinene tugambye nti ne bwekuba kutunda gwosooka okugamba nti wano ntundawo bw'aba tasobola kugula aleeta anaagula gwe yeesiimidde bwebajja okukwatagana ayinza n'omufuna ku kakamishoni ne kamuzimbira wano ewuwe paka tolwala ebintu bya 10%. bwemba twatuze miliyoni 5 baba bagenda kumpako miliyoni zange 5 oli nange ngamba mu kizibu munange bosereka debati munange ate gundi yali atunda wano nangamba ti atundawo nendeta kasitoma tagula munajja sente zakola kino asigala akusabira aye nga noona amufunyeemu nolwekyo rediyo leka gitumbula abamu balina omuze mbwakola daawa bwateekako kubanga lyanya atali musiraamu n'atumbula kubanga seeka alina obuswanyi bwe yakubye edaawa tebagikola batya onyiizizza bunyiiza bantu tofuna mpeera wa Allah nabwe kityo muliraano omuntu tuyige tumukwata tutya tuyige muliraano akwatibwa atya okusobola okubeera nga tuwangaala obulungi mu mbeera esinga okubanga nungi kati nno emiriraano mbaga nti omuliraano gugaziwa tegukoma ku nnyumba zokka gugattako ebibanja ne gugattako n'ebyalo ekyalo kiriraanye kiri eneeyisa eyo abantu baamu ne babeera nga bakwatagana kati olwaleero abantu mulaba ono virus bwe yali nga atandika yatwandika eyo mbaliraanwa najja ng'alya kyobula obusiraamu buyigiriza ebintu byonna abampuliriza bino byasimanyani ono korono byabeerawo dda ate obusiraamu nebubisomesa nabbi sitano yatuyigiriza nagati oli baabanga obulwadde buyingidde mu kitundu okyaba bulungi mmwe gye buyingidde temuvaayo kugenda walala ate nammwe abali eno gye butanayingira temumuvinga kugenda wali bulwadde mubeeraawo kati olwaleero banyigira pulezidenti waffe omulungi atugambye mutubeera waka akugambye nti beera waka ewuwe mbadde akugambye kubeera waka ewuwo okyabulungi pulezidenti temunyigira akugambye kubeera waka ewuwo so si ewuwe nga mukyo kiki tuleme kuleeta bulwadde tuleme kusaka ndwadde zijja kutukola bubi tetujja kukyagala ate nga endwadde ffe tuzireese hajjati endwadde ffe tuzireese tutya tukoze byonna Allah byeyagaana ku mirembe gino gye tuliko ali Allah yabonerezanga n'azikiriza omulembe mulamba lw'abantu kubeera abasiyazi kati obusiyazi bubunye ensi yonna era eggwanga etakkiriza abasiyazi mbu tebajja ddiwa buyambi babulekeyo babusigaze kyovudde olaba nti olwaleero Allah alaze yasumuluddeko Katonda ku basirikale alina abasirikale alina amagye Allah yasumuludde ejje lino ttono buli muntu ale mu kutya naye nga tewali mundu n'emu gyogamba nti oyadde bomu yasumuludde obusindika gano amagye yasindise ga coronavirus teri ateredde si pulezidenti wansi ki si nanyinimu muki si buli omu ali omulaba ki amuwagamu oli mu kuwankawanka tweddeko abakazi bayita bwereere bakunamidde ensi ababazaala baga ti akono okweyambadde mwana kabawaaki kubanga alina alaze amakudde alaze ebisambi alaze ebiki bwagenda okwambala ekyandibadde ekiwanvu ate bakiyuzizzaamu siriiti eva waggulu paka wano
amakugunyu wegawukanira bwangenda okamula bwayambadde alwambadde lulinga kaveera akalimu sukaali ebiri munda byonna ng'obiraba. Bannange tweddeko, bwe tunaaba tetwezzeeko Allah ajja kuleeta corona phase 2, ajja kuleeta corona phase 3 wabulungi. Naye bwe tunaaba twezzeeko netwebuulirira ne twekomako ate ne twenenya eri Allah, tumusaba tumwegayirire atusonyiwe, tuyitirize okumutendereza. Wallahi wa Allah si kizibu kerekya nga gabigabula ati egwe badde etonya nnyo ate kati etadde n'omusana gwaka, tujja kuddayo mu mbeera zo. Kyovuga olaba ti yasoosemu abo abeeyita abanene, America, Bungereza, Germany, ani Bachina, abalina amagezi, abalina ssente, abalina amaanyi ebyokulwanyisa biyitirivu, naye tebasobola kulwanyisa kino okutuusa nga tuzza eri Allah. Nabbi salama yagamba nti Allah yatonda endwadde, buli ndwadde n'agiteekako eddagala illa alharamu, okuggyako obukadde n'okufa. Obukadde endwadde n'okufa bulwadde, ebyo bitalina ddagala. Naye zonna endwadde z'olaba zisiriimu zaani, Allah yazireeta nga ziriko eddaki, wabula alibuza abantu olwokuba talinatuusa kiseera. Gwe tola nti abasiriimu tubaga baleeseyo kati ate awo ne batusimbula emyenda nga mpya, naye bajja kukola ezabakyala sizirabanga ku kondomu, olabuli, naye bajja kukola ne kondomu nga ozambala ne ku maaso n'oyambala, still siriimu ajja kusigala ngaakwata abantu. Ekikulu mu byo nti twerekereze, tweddemu, tudde eri Allah atusonyiwe ate atuwonye. Bwe tunaaba tetukoze bwe tutyo tujja kusigala nga tukaaba, nga tudaaga, ennyumba famire zife ziggweewo, kwazafadde abantu tebaggwawo. Kati bwotundya muganda mutabani wange Bugendo wabbuga munange ne famire nayaggwawo, yaliwo masikini lwamere efaanaganakubeeta, oba oli awo tebafuna bababuulirira. Naye mukkirize omuganda aga nti enswera ekwagala yekugwa ku bbwa, kibategeezamu nti mukwano akwagala yakugamba ku muze, gundi nno weeyisizza si bulungi, weddeko. Naye bw'obanga tokikoze ekyo, omuganda engero balina nnyingi nti alemwa abazadde be nnyina n'ekitawo okumubuulirira, ensi yemubuulirira. Enekubuulirira etya? Kukuteeka mu makomera, kukuttira ku nguudo, kukuttira mu bubbi n'ebirala bwe bityo. Tuleme kulindirira ebyo, tweddeko. Allah tabaraka wa taala musaasizi, musonyi. Topiki yaffe ebadde muliraanwa, tumuyisizza tutya? Muliraanwa yaani? Ngezezzaako okukwata wano na wali kutegeeza muliraanwa nti yoyo akuliraanye, yoyo addiridde akuliraanye, yoyo addiridde akuliraanye, paka amateeka gigajja ki? Bonna tubayise bulungi, kitusobozese okuwangaala obulungi, okuwangaala emirembe. Bwe tunaaba tetukikoze, wallahi Allah ajja kuleetayo ebisingako. Ne makubba bintu bya muliraanwa, omubbi mu kibanja, omubbi mu kino, n'ebyonna lwaki? N'olwekyo neegayirira ow'ekitiibwa Allah atusonyiwe ebyo byonna bye tumusobya mu kumanya ne mu butamanya. Ate tumusaba ekitiibwa Allah aleme okutubonereza olw'abo aboonoonyi abali mu ffe. Aya namba mu Qur'an, Allahumma la tuhlikuna bima fa'ala as-sufahaa'u minna waktubna ma'a shahidin. Ayi Allah, tukusaba oleme kutuzikiriza olw'abo abayonoonye abali mu ffe. Kati na kino twayonoona, ensi yonna obwonoonefu bwe baagala. Bino bye twogera lusaba mu tebabinyumirwa, tebabyagala, so nga ate bye bituwa emirembe. Nabwe kityo nkubiriza omwoyo gwange nenkubiriza emyoyo gyammwe, ate nammwe mukubirize bannammwe, kubanga
buno obuki bwino oba obubaka bubuna bugenda ku buli muntu yenna. Insha Allah bwe tunaba tukoze butyo tujja kugezaako tujja kuba bulungi. Tweyanza nnyo tweyanzege bannange abatulaba ne bw'otaba musiraamu oba oli musiraamu awawuliza puroguramu eno eya Union of Muslim Women and Organizations in Uganda. Tuwulidde ku nsonga ya muliraana mu luzungu gwe bayita neighbor, omuntu mukulu nnyo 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 gy'oli, era tukusaba nti leero bw'owulira ebigambo bino bwe luba lusembayo okumuyisaako amaaso, okumuvvoola, oyo ye muganda wo ddala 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 ewatali baganda abali mu America, abali e Sweden, abali e Kampala, abali wonna w'oli, oyo ye muliraanwa wo. Kaabe nga si wa ddiini yo, tolya nnyama n'otalemwa naye muwaako, tosala mbuzi waka n'otalemwa muwaako. Ebyo byonna Sheikh abitubuulidde, yoyo akubeererawo ku nsonga zaffe ezakigudde waani mu bulungi ne mu nnaku. Mubeere ng'omufaako, otegeere ebimukwatako, bambi obeere ng'omutunulako mu ntuna olwa Sseruganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.